Kapere. Osinkanye celebu. Number one superstar chosen Becky. No, wamani. Otyo? Ona mani. Kujiba se tuzinyonya kumaji. Ona mani. Number one superstar kuyimba music in Uganda. Anka Monty. Superstar kuyimba music in Uganda. Number one superstar. Kapere olojukiro kwano ono. Kapere rajukiro okola kyanga Monty. Mbwa mutokota. Wale ili mara kwekebeza tokena kubukanya mwana Anka Monty ani amalo kwekebeza. So Kapere ene kabaka yansima amina mwana tujayita kodika na kola challenge yoli mbalo ne bakwatwa ndaba aroni ngala mama yakusha Kapere kayimba akachoze mbeka akasinga okunyumira mama yakusha Kapere kayimba akachoze mbeka akasinga okunyumira ni muri kushimwe mumunyo nyembozi zimugendo wandika mbo ate nasanze sizimbeki simani wasanzani mweberere mu bantu ne banange lembeza sale nteyo ko ne banange omuntu wakufa banange mukama wana sizimbeki kuli kai omwade kuhaga ne mwatu abatana tukira Kapere bali musajja mukaka mukamala musajja mulungi ate ngode mukafuba nawunya bulungi nakatagga Kapere awunya bunange musajja muyongero ndondoka ya mutala wangu wali andabirira mu mbera zonna mchala bane we bali tulabire yabwe ndai wakala kachai katika kwa era kunyweze so ne baza mukama wanga moto yafule cyo chende yase ngati yali amoto kusembeza wali lako mulaba wali omaze mulabanga wali omaze mulabanga wali ali amoto ali kati ya chabira ba kale mkwani chosen wanje oluyimba lutambula lutya sofa oluyimba lwange olupya olwa Let It Rain lunkoledde byamagera nze nga bulijjo nze buli wenfumye oluyimba olupya kero kulaba ati kati ba Ronaldo Cristiano bakuba kati ngenda Canada mwezi gw'omusanvu ogenda Canada ngende Canada ogenda mu kibuga ki Toronto wanje Toronto nati temubimanyi muga Toronto it's Toronto ogenda dde ngenda mu gw'omusanvu ennaku z'omwezi nga 22 ngenda ku performinga ku Ontario era bannange ennyimba zino Katonda banaasekamu omukisa Let It Rain yayampadde waazo omukyala yamuwulidde mukyala Hope nangamba Becky ye Hope nakanyumye nnyo edi akayimba kano nga kalungi lwaki tojje Canada n'okanyimbira live nga mami olimba jangu Canada onyimbire live era nze saawa yonna bannange temusembeera mpunya nnyonyi ate negwe nengatoze yinza n'okutambula nga tegenda Canada enengato eno my friend ojambala okimanyi ngenda kulinnya nnyonyi mwezi gujja gwe mulundi ogusooka ogw'ennyonyi ogwe Canada bwe gusooka biki byoyagala olabe Canada njagala kulaba ku olwo bazanyi bange ab'obusinema bwe tulaba emisana Canada njagala kulaba abantu bangi Justin Bieber is a Canadian of course twayogera mukaawo nangamba agenda kubeera nga ate tumitinga we naba ngenzeyo so bwenzida nga njogera luzungu bane did not black me